Abayizi abafudde mu njege egudde ku ssomero lya Kasana Junior School mu Nnyendo mulimu Katende Malik ne Ahebwa Aloysius nga bombi ba top class ate nga Adong Christine ng'ono ye Metron n'abayizi abalala mwenda baddusiddwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka gye bajjiddwa ne bongerwayo ekiruddu. Ekisulo ekiyiddwa omuliro guno kya top class ng'embeera eno ewaliriza abazadde okubukeeza enkokola ku ssomero lino okulaba ogubadde. Atwala ebyenjigiriza mu kibuga Masaka wakati mu kuwoyawoya abazadde ababadde batabuse nga baagala okulaba ku baana baabwe ategeezezza nti kyennaku kuba abamu ku bayizi balusuddemu akaba n'abalala nga balina ebisago bw'atyo n'asaasira abazadde. Essomero lino lyafunye ekizibu ky'omuliro. Waliwo abaana abakoseddwa. Tugenda kusooka n'abazadde abalina abaana abakoze ki? Abakoseddwa first. Kubanga ekisookera ddala obulumi bwawukana. Obulumi bw'abaana abalina abaana baabwe abakoseddwa tebwenkanankana naawe ayagala okulaba ku mulamu. Oluvannyuma bawaliriziddwa okujja abayizi mu bibiina gye babadde abazadde olwo ne bakkakkana emitima. Bano batubulidde nti embeera eno ebeewanisizza emitima nga n'abalala banenyeza bazadde bannaabwe okuteeka amabujje mu bisulo. Embeera bwe tuwulidde amawulire g'okugibwa essomero lyaffe lino gatunyize nnyo nnyo ne tusalawo tusala amagezi gonna okudduka okutuuka ku ssomero. Abaana b'emyaka 4 waliwo n'abazadde abanenyezza abakuumaddembe olw'obutafulumya mangu alipoota ezikwata ku muliro. Era so tusaba lipoota ate lipoota bwe bakola lipoota tebaziwa baki tebaziwa bantu. Kitalo nnyo kigudde ku ssomero lyaffe lino tusaba gavumenti etuyambe kwataganire wamu n'essomero bafulumye mangu alipoota tulabe ki ekividdeko essomero lyaffe. Mubadduukiridde enjega eno mwe mubadde n'omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Tamale ng'ono asaasidde ab'essomero lino olw'enjega eno ne yeekookola omuliro ogususse. Bweti naye kyakwennyamira nnyo nti engeri eno ey'ebyamasomero emiriro n'ebifaanana bwebityo ebya buli kaseera bifuuse bya lutentezi. Kitukosa. Nsaasira nga bwe mpulidde waliwo abazadde abalina abaana baabwe abafudde oba omwana afudde ebintu bitokomose entiisa yennyini ekwata bannaabwe naye n'abazadde ng'ekkanisa ku lw'obulabizi wa West Buganda njagala kubasaasira. Amyuka omuduumizi wa poliisi mu Greater Masaka Wandera akakasizza nti abaana babiri balusuddemu akaba n'abalala ne batwalibwa nga bataawa. Etreyo abaana abakoseddwa babadde abaana abaana 11 nga ababiri balabika nga tebawonye naye nga omwenda bali mu ddwaliro e Mulago bali kufuna obujjanjabi. Abasinga bakoseddwa olw'omukka emifaliso zikutta omuliro ezimu kati ne babeera nga bakosebwa ne baziyira naye nga bali kufuna treatment baabo bali batwala ekiruddu. Ono era akakasizza nti omuliro gwavudde ku charger ya simu eyabalukidde mu soketi. Okunoonyereza sofa kwe tufunyeewo teeberezebwa nti kivudde ku masannyalaze power short circuit nga yeeviiriddeko okubeera nga omuliro gukwata dometre eyo.